abatuze ku byalo musanvu okuli kasalo e kasalo kyojja kasalo bi kandi kigejjo byafula ebiri muluka kwe kasalo mugombole mabindo esembole basulanga bakutanda olwaba bi abatigomya muli kikulu ebyokwerinda ekitwala disesimba buli jeni francis kagaye abatuze amutegeeza nga bi balumbye emisana tuko nga bagenze mu nnimiro nasanga tv bagitutte emmwanyi bazitutte ebijanjalo babitutte ezembizi baziyimbula kiro abantu era madamu nkubula nti abantu bana bambasula na bisolo mu nju ate ekyobulabe nomuntu nateeka embizzi mu nju ne yeebaka nateeka embuzi mu nju ne yeebaka ngate kukyamu okomodatinga n'ekisolo ero si gye nkulembera yokka gye nkugambye ey'amaka 157 mu sipeesi ya myezi ena abantu 9 bamaze okubbibwako ebintu byabwe ate mu budde obw'okgenda okukola balumiza n'abagagga bananyini faamu ezibeetoolodde nti zireese obuzibu bw'amaanyi nti waabagagga ne baleeta abantu mu kitundu ne batamanyi nga yebabatigomya naye abakozi abo tibabaleeta kubanjula mu lc bali mu faamu z'abanene ne bw'omukwata tavunaanibwa era kyovudde olaba bagamba osi nti gwe twakukwasa wakola otya yakola atya nga gwe bamukwasa ava mu faamu ya munene kubanga eyali ku musango yennyini yagamba sijja kuvunaana eri gye nzijja amazzi gye nzijja enku nze mbirekedde wosi ye wosi afe asala eggombolo lino sebwa simoni ategeeza nenguza essimu poliisi nga yalemesezza obumenyi bw'amateeka mu kitundu banayi mukama waffealongoose ku nguzi atwala poliisi y'ekikoma otunga rucha yagambye nti agezeza okukuba enkiiko mu byalo bino n'okuba amagezi engeri gye birina okwekuumamu kwoteeka n'okubirawuna naye tebalina ntambula gawundi esimu zaabwe nzirina naye purobulemu nga gansire kyayogedde transport yensumbuwa naye dpc yatulemesinga okukuwa piki tugirinze omwezi guno eiza okutuuka sigwa kyokyoli kada ayina piki za gavumenti bbiri kyokka osi atambuza bigere ate kasalo babba misana pikyeri wadde yakulya ne security saala byakudda wali lwakubyobutabawomba nenyagala ngaaliyao kanga yasaba abakulembeze ebyalo okutuuza ng'enkiiko baloope nga bazize emisano kuba kiteeberezebwa nti abaana baabwe bye baba babba muzadde omu abeera n'ogwana nga ku kyalo ogwo gwekwegamba gwafuuka kizibu mugumanyi temugwogerako baguwandiike olupapula mubuwe osi abuzingulule ng'agenze ajja bapiikinga era tujja bapiikinga nuwa kintu yakusakidde gulyen kulwabukere tv